katunda. No kuwe mfana ndo mweza Museveni. Bobi Yanga mwela mwela Nyizo kuwe ndulila mwela kumitipanga mwela kuwa samasot. Nyizo kuwa gwe. Bobi Yanga ulila. Ojo mwela kuwe sibe. Gwe. Ono Bobi Yanga kwa satuzi. Gwe tutunimu film ulila. It is a final channel be in the know. Bobi Yanga nupu mbega. Mwza mwela mbazanera avadechi. Waliwe mboze tambula kati. Ngaba buroga bajibadeko nyo. Na abantu abo bonna abali ebweru bagamba Bobi Yanga mbega simanyi people power jegenda koma kwegobako bantu ngegamba abambega simanyi jene koma na ye obuzibu kulu no buvudde wa kuba buli gwe bagambye nti mbega era amaze na agende kitegeza tebatera kuba bachamu naye kati tetujja kufa nnyo kubagenda katufe kubiki ebibatwala. Ekizibu ekisinga okuba mu people power kwe kubeera nga buli omu teyeesiga munne. Ekyo kizibu kinene nnyo. Naye ekyo ekizibu kiri strategic. Kino baakibateekerawo buli omu okubanga teyeesiga munne. Because we mweziganana. Omanyi wojjukira nti oli mu opposition wabeerawo gwe opposing. Buli wobeera mu opposition that means waliwo gwe opposing. Olowooza oyo gwe opposing akukolera ki? Akuwa gino bana yafu wukula banga kusanyawo. Ate it's okay. Ngabuli nsiwe bane bambega. Chitegeza ne muvivida musobolo bamo bambega. Na ye kwenye nsonga. Njagade njogeneko bwendi. Endabu yafude kukwambala byambalo bya maje. Ngabaga mboli. Ebyambalo ebifana njigali. Ebyambalo ebifana njiriza amaje. Obe ebyamaje. Obukofira bubareti obumyufu. Nenyota abantu ze bateddeko. Of course chikolebwa mu hypinga party na kujifuula anti ya swaga na yenze ndowooza wano we wava ensobi. Party erina kala satu blue red white. Teriyo artist yenna ayinza kola nkofiira ya blue red white n'ateekako emblem ya people power nga nkofiira ya bulijjo nga olaba zino eza silent majority. Na yu nojikuata, nojidesigningako amburele yo. Mukala za people power zenyini nerogo ya ayo. Kubanga, oliajia kuleta argument inti akakofira kabareta akamyufu ka military police wane Uganda. Guogambe inti, kabera ka military senga kaliko emblemu ye gwanga. Nengamba, okay, wait a minute. In case nyamba da akakofira ka people power, in a distance of 1 kilometer, osobola okwa identify nga aka military naka people power nti nedda mara kwetegereza badge ekitegeezo oli wa military ajja kuyimirira ku ground ze za gambe obuzaabuza abantu okitegeera oyamba daka kofira ka red ka beret oyamba de red erike midali jiringa ejaba kubiba bandi obe jamaji. Definitely, ras oli atakwagala jja kwesonsa akagambe ngobuzaabuza abantu ngolinga alternative force oba olinga agamba nti ebintu bino bigenda kugendenga mu military force. So kino sikyogera muno saagala people power ebere n'akakofiira kaayo njagala nnyo ebere n'akakofiira kaayo nekyo njagala n'ekirala people power emanye nti waliwo abajuwagira nga bo tebagenda kumaliriza nga besika ngana na polisi. Because it has been set out. Diyo polisi. Eri woku lemesa people power bulichekola. Dala webe funye nsonga. Takitiki yange jenko zesa omuntu wemba simu agala. Simu wa opportunity. Kuneso nsako. Chiche ntegeza. Wemba siku agala. Sogera na awi. Wemba siku agala tetugata ambozi. Chitegeza. Tewali wolu na kunolu. Luoligamba ndio musajyo yo yanvumye oba yankoze kino tetuba akona chetugatta. Can people power adopt such nti wemba mutegedde bitongole bya majje oba bya police oba bya security bibe sonsa ako. Can you avoid them in what way akakofira kebesi bye konti kawe mukamalekere kuba akakofira ako bakola kakole nokagula ne sente zongo mwagizi nokambala. Lwaki oyambala ekintu nga buli saawa oli kubunkeke basobola okunywa. Ngate Bobi Wine being a celebrity. Katudeko oli mu music. Ne mu politics is a political celebrity already.
asobola okukola statement nga tweberelemu buli omu najikola ki najigula nagamba people power bade people power lere fuse noop buli omu nagula statement ya noop. Why can't Bobby Wine save ba fans be waba supporters be na atongoze nkofira eri different etafana na kobye tongole bikuma dembe nga ya people power mukala zayo zonna satu najironjinga nino okukiriza nti Bobby Wine wachikola enkofira najironjinga mu press conference lero weekend egenda okugwako nga akakofira akamyufu toze mukalaba nga ene wambye ebise biri byonna kitegeeza ogwo mumwa ogubadde gubayogerera muguzibye mugwesonyiye nze that is my opinion neka nkwe penge penge wanai nabya ayogera ku kwa anono omulenzi Bobby Young adekwa mufumuka bogo bayinda Bobby Young bwe Bobby Young dawuli ndosi ruwa babi nakutera ka katunda no kuwe mfana ndo mweza Museveni Bobby Young bobera musitoni nyizo kuwe ndulira abantu nkumi tipanga mokuwa samasoti nyizo kula gwe Bobby Young ulira ojo musenja gwe sibe gwe wano Bobby Young kwa satu gwe tutuni mufiri mulira bobo kwa gwe ninga fia mukampu eyo nga wadwata zo gwe Bobby Young wa mufiri nga gwe Bobby Young ulira si mufiri nga mulira ndo kuwa sama rumbi yanga mejo mando yoze moro gwe ulira gwe yanga toge za kuzanyira kumukulembeze wa Uganda. Osiri wa Bobby na kutaka katuna bachiba anti okuwe bifanyi no uweza mwiseta Bobby Young my friend your number is a number anti Bobby Young your name is a number gwe Bobby Young alinga ashibaga kato vamu stole za chisiru okuwa sama polisi ya mkwa ata yete mkwa ata gwe please gwe Young boy please. You're dealing with a very, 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 very serious issue today. Oyo musajja afuga gwanga today Uganda. Bobango limu filimu zokuwa kume njima za Bobby Wine. Na unde ya vana gina nyasuma ya ofisi mlimu file. Bobby Young, please. Gwe! No. Gwe! Nse samu feeling akowa. Gwe! Hey! Don't you dare! Ate simani kati ya kola bichi mtu bili ya umu ate simani. Don't you dare! Don't you dare! Gwe Bobby Young is if Ashiba gwe Bobby Young don't you dare! Nizo kuwena kusato gena kumena mudambu. Babi tapeng zenda gula. Tochigeza! Wanu kila bide mja kola kwa wanu kila bide le biso nizo utasuka ucheba ando gwe kwa kuli ichinzi. Yete leza lukoke. Oya kusaba na Bobby Wine. Don't you dare! To sembe ni la musaji yanga toli la toli la kaliti masi pepa. Gwe! Gwe, mugana wange sumi diya. Toa nilibu sama soti mu. Mbwa kuba sama soti, awange mundu, polisi temu sima. Please! Ye abida mwevyu na kweka la kasa. Toke sa kuteka mkulembeze wange muzimu. Gwe Bobby sema ni Bobby Young na abantu abali ya wabali mufiri mutogeza. Bobby Young na wuochi la wabulabi. Mbwe ati sema ni baamu jasima nyeri. You spying on Bobby Wine? Zisi mufiri inga, saa mufiri inga. You are spying on Bobby Wine? Minana abantu banji nyo besta fiiri inga baida. Wekula anze kati ndi wachagula nyeka. Nasika za chagula nye nasigiri nyabuka. Omwana akola akole njus. Bobby Young, please. Bobby Young, if you think this is a struggle whereby you jaku joko levi, Uganda is watching you. Nani omu kule meze nga gama katine wente ma. Bobby Young, watch out. Don't. Kutula visa, kula visa. Omwana kuchagula nye mwalifu. Yanyano mbidu ya chia yi nyanabi nile mbwa. Ali mabagele sifanye sida ina from the gizwa imba solo la kidanja mali chefa baveri mu chalo ne bajane. Don't you dare. Me baveri awo. Bachiba ndi chakula ya kuteka kubira ngola bila jama chefa ne zikule mola bila. Don't you dare. Backstab up butogeza. Bobby Young. Wadu kila bide like this is a coach rao ku Uganda. Utuja coach rao. Blood. Kino chikubu. Ola bachagula nye yasembeza shibaka toyo ngatulaba. You are fit with old school. I'm sembeze ya mwagala nyonyo ira chaba. Na mwisana kanyo nje sino kuno mwimwe nyonyo. Is that broken? Bwemwa is that broken? Yeah, is that broken? Yeah, is that broken? Yeah, is that broken? Ya mwagala nyonyo. Nyo!
Kati ashiba katona ya janga bula bila Bobby Yanga abu weba tu. Nzapo siba feeling. E chino mabufa wala nyori. Tomuli mamu site. Auntie. Mule mumi lomito kumana pamba saka na mbalala. Mufa wala. Mufa mbalala simanyi zebichi. Bobby abakuwa tana wate saime za wate mbute kukuleta mstore za mweze chisi usi. Don't you dare Bobby Yanga. Don't you dare. Baso kewa igoko ugele Uruganda. Oria obobu kila kwa ya kwa. Bine mindu. Wache polisi ya kusiba kwe. Baso kewa igoko ugele Uruganda. Deni tujia kubawo. Tuchakweke nenya Bobby Yanga. Nehuwa chiba njio kuleti ka denja tuwa wa president. Yonzi mkenda kujira. Please don't you dare. Sina yei kana abalala. Nene mbwa zenda bawo nengamba. Imutu tubade tuwa kwa mwira pengi. Guwa ziroku nza mama. Tanzenu tatu seku ba ya wede. Eno wajika people power jibagirishi. Video pekaza kwa za pepua. Na kuna video za makadama. This is what they call love for Bobby Wine. People power anajirina. Bobby Yanga. Ino jitama. Kanjibaragi. Ono njibati lirizi. Bobby Yanga. Njibati lirizi tatu. Ino. Asikuwa katika kama ina tatu yeka. Mbeba tatu kwa hivyo. Ino people power. Ina conscious. Ino. Njibaragi. Iyo. People ula. Power. Webaliwa. Musai. Musai. Nali badenji chusa na mkwa kaka. Toda mkwa zole ya kwa yanga kwa mkwuli. Ya bale mjojo kwa mkwa basa ya ovulo. Bile mtu sili ya ovula. Ndesa fili inga. He? Banti ya mambu wakala sendi na dara. Bile mtu sili ya ovulo. By the way. Uwa wa fili inga. Enchant wala richi. Tukwela video wa mkwale kundi ya Bobby Wine. Wale rinyali. Tugenda. Tugenda gene encha. Tugenda jifili mika live. Bale kwa Bobby Wine. Kujia. Tugenda batu shoncho. Eja machocho na Bobby Wine. Hachemanyi sigwe mulundi gwange ogusose okubagamba ebigambo ebifananyiriza nga bino. Eranze nabagamba nchimanyi temunjagala. Bwe bucha nene mamaza nenkole ensobi we mukomyo okunjagala omujjo komo okunchawa. Era kuluno mwandazeeko. Na ate sigenda kubalimba nti nze kibogera kyendi bannange. Nendi mwana ayagala enchuka chuka. Njagala nchuka chuka. So, ye Museveni asobolo kozi sobadi bunji. Kano weka gana. Bobby Yanga kano kabuse nti ye. Nkutute Musefa usine kusubiza chino no gana no gamba gwe. To inabio ngamba. Bagundi bona. Bobby Yanga alaba babebe kuru. Teba ina chibafunyemu. Washi bakato teba ina chibafunyemu. Kati to inacho sobola kumugamba gwe. To inacho sobola kumugamba nti ogenda muwa. Nida. Kuanga alabi yobonabu ujise, tiba inache bafunyemu. Katibu alaba nti yobionabi ganye Musefa usala neka tionumana. Tuwachi sisalama gizi guna. Afazari, ni mchaya bane, ni wa mchawa. Deni nekolashi, na akoma ujendi. Neda, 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 Bobby Yanga amanye chamuleta mstrogo. Nze najja mu struggle kununula nsi yange. Najja mu struggle kununula bantu bange kusingira dalabe kamwenge. Banina mwesubi. Bama njina fetu inayo ambasada. Katisebo mbuze tukeno. Mutandiko koze sibwebio na bigana. Kakati gwalie yongo. Busa busa ko Bobby Yanga. Haa linda muka tono. Wasigade yu bangachi. Tujabala vila kubikoro abia mwe. So nze bigambo tebindya sigenda balimba ebigambo tebindya nze ndi kumulamwa gwa kununula nsi yange era bobo lyawo ngolowooza nti bona ayogera ku Bobby Yanga genda kuva kumulamwa bambi hey. Abana Uganda bali mu diaspora tubagala nnyo era tubeebaza mwebale nnyo nnyo omulimu gwe mukola okufandinga struggle, okufandinga ba foot soldiers, okubagulira material, nebakola, chebakola, kubanga singa simwe, twandibadde tetuina chetukolawo. Na ya ate, ba, na Uganda bali mu diaspora ngabo, ogwabwe gwa kwagala kuchankalanya, ngatete basola chankalanyiza wano kubanga bakimanyi ba na Uganda bakou, baba jama amaso, nebasalawo nti kale, kaba kozese platform zebalina okukuba abaana abali ku ground ensi balaba na ye mugume fetumanye chatu yingiza mu struggle
tetugenda kuzikiza nebe munakola mutya nebe munakola mutya fetwajja commission kununula nsi yaffe ngera mbagamba nti bobo inacho yongera ku struggle tukwebazo genda maso naye gwe bobo oliwo nti osazeewo na face struggle bambi obuyambi bote tubwetaaga lekera awo kubanga twagala nchuka chuka seno navayo ne mbagamba emabega kawo nti banange nafuna obuzibu olw'okuba simanyi luzungu nina abantu bempa simu yange okunkolera post naye natigenza okulaba nga abantu abamu si batuufu basobola omuntu asobola okukolera post kumbe ng'ayagala kukola ki kukusuula mu miwunyo so abantu abo nabo natandise kubalaba so munnange nga tonafuna buzibu tosobola kuyiga naye nga ku luno nina kyenayize kinene kinene omuntu bannange omuntu si wakwesiga naye era navayo ne mbagamba nti omukisa gw'omuntu ne bw'okola otya ne bw'okola otya nga mukisa gwe tosobola aguzibira so bamikwano tubeere bakakamu tugende mu maaso n'okubanja empapula z'akasajja naye nga enkyukakyuka tetugenda gifuna nga tuli mu kweyuza kale mazima tuli wano tumala budde ng'obudde bwe twalibadde tukozesa okutwala omusajja tuli wano twesibye ku Bobi Young. Who is Bobi Young? Bobi Young yaani? Ye kale kabere mbega. Lwaki mumala biseera byammwe okwesiba kwoyo mu kifo ky'okukola ki ky'ogenda mu maaso nga mutambuza struggle. Walayi mwesibye ku musajja ye kale kabere mbega. Sawa zino era mwe mwatugamba nga wano ntaanto oyo bwe tumala omubuuka tumuveeko. Bannange nga muwanise omusajja omusajja nga mumuwadde amayinja sebo nga yale mbu yasitula ne poliisi eyo yo najja mwalaba n'agireeta n'ateeka kale bannange ne bwe nfuna kkoota y'amaanyi ago ge mwalaba awo bannange mbawala nnyo naye nga nze ebyo byonna tebyesobola kunzijja ku mulamwa kubanga manyi ekyandeeta teri yandeeta mu struggle bannayuganda kyemanyi nti abamu abawulira abo abalaba ebigenda mu maaso mu ggwanga mulimu abadde bagoberera Bobi Young ne bawulira nga baweddemu amaanyi ne bagamba nti olaba bavuma Bobi Young gwe baludde nga batambula naye kati olufo abapya nedda bannayuganda temugwamu maanyi ebyo byonna twayingira struggle nga tubisuubira ate ebyona bitono nnyo golabyeko just bivumo bugenda kucha nga gwe tuyita kyali waffe bamutemyeko omukono afudde katate gonyumya nti bavumye bundi so tubeere bakakamu tugende maaso n'okulwanirira ensi yaffe yabaye mbaddeko wano nga ndowoozaamu ne ngamba bannange bano abasajja abeefuula nti baagala nnyo struggle era be bategeera bambega nga baagala kunafuya pulezidenti waffe bw'ovaayo n'olaga nti omuntu gw'amaze ebbanga bweriti naye nti mbega era genda muwa butwa era genda kukola bwe kiti bannange ng'oba omalamu abantu amaanyi kubanga abantu bajja vaayo bagambe ti bannange bw'awona Bobi Young tagenda kuwona Bobi Eddie Mutwe bw'awona ono tagenda muwona bagwemu amaanyi muli mu kusiga mu bantu akatengo walayi tetunamanya abantu abamu oba bakolerani omuntu omu ayinza okubeeyo ng'ayina enamba ya pulezidenti oba ng'ayina enamba ya senyonyi ng'asobola omukubira essimu direct n'amugamba nti senyonyi kola kino ne kino naye n'akulaga nti agenda ku live afune 7K agamba abantu nga bwe bagenda okukwata buli munnayuganda era temusula mu mayumba bannange eggwanga muliteeka ku bunkenke mutiisa abaana mututiisa omusajja mumuwanise nnyo ennyo nnyo akasajja mukawanise kabosko mukawanise kwegamba agenda kuwamba buli omu agenda kukola kino so bannayuganda mbegayiridde mukanula amaaso ekyo kyo nkibasaba muyinza okwekanga ng'abantu be tuyita abaffe
bebatu wachino bebatu wachino kumbe beba chamu so tetumanyi mutufu saa wazino sigenda bao kogela binji nti mbakaka senti nzae mutufu ilabuli John Chogela na ye tugenda kujajingira kubikorwa by'omuntu siku usobe mubiri no fenga abantu nabagamba tuli bavubuka hachemanyi sigwe mulundi gwange ogusose okubagamba ebigambo ebefananyirizanga bino eranze nabagamba nchimanyi temunjagala bwebucha nene mamaza nenkola ensobi we mukomyo okunjagala omujjo komo okunchawa era kuluno mwandazeeko naye ate sigenda kubalimba nti nze kibogera kyendi bannange nendi mwana ayagala enkyuka kyuka njagala nkyuka kyuka so ye Museveni asobola okozesa obubadi bungi kano bwe kagaana Bobi Yanga kano kabuuse nti ye nkutute Musefu usine kusuubiza kino n'ogaana n'ogamba gwe toyina byongamba bagundi bona Bobi Yanga alaba ababebe kulu tebalina kye bafunyemu bashi bakato tebalina kye bafunyemu kati toyina ky'osobola kumugamba gwe toyina ky'osobola kumugamba nti ogenda muwa nedda kubanga alabye bonna b'oyise tebalina kye bafunyemu kati bw'alaba nti eyo byonna biganye Musefu usala ne kati ono mwana lwaki sisala amagezi gonna afazaali ne mukyaya banne ne bamukyawa deni nekola ki nakomawo gye ndi nedda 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 Bobi Yanga amanye kyamuleeta mu struggle nze najja mu struggle kununula nsi yange najja mu struggle kununula abantu bange kusingira ddala beka mwenge banina mwesuubi bamanyi naffe tulinayo ambasada kati sebo mbuze tuke eno mutandika okukozesibwa ebyona bigaana kakati gwali eyo ng'obuusabuusa ko Bobi Yanga linda mu katono wasigaddeyo bbanga ki tujja balabira ku bikolwa byammwe so nze ebigambo tebindya sigenda balimba ebigambo tebindya nze ndi ku mulamwa gwa kununula nsi yange era bw'oba oli awo ng'olowooza nti bonna ayogera ku Bobi Yanga agenda kuva ku mulamwa bambi Bobi Yanga naye alina ebibye byayogera naye mutuuse wano aba people power lwa nsonga mulemeddwa okumanya nti mwe muli nkoko njeru nti aba yero ne banaakola ennyota na buli kimu bajja kugamba teriyo majje gambala yero so teriyo ayinza kubatwala serious mulaba lwaleza NRM zikubwange yabadde wakiso naye tebasobola kukkiriza bataka kubalukungaana lutaweza bantu kikumi so mukimanya nti nupo wa people power nkoko njeru enkoko enjeru teyeekweka bisolo erina kubidduka neweekweka otya olabibwa kati mukitwale nti nno nupu nkoko njeru erabibwa buli omu so make life simple for everyone kubanga akakofiira si bwe buwagizi obuwagizi mutima gwa muntu so tosibisa mwana wa muntu lwa akakofiira tokubya mwana wa muntu sasi lwa akakofiira kaleke yi akakofiira akapate buli omu amanye nti enkofiira ya bulu red white eri mu shape eringa amburera ye ya people power okitegeera nze yeye ndowooza yange osobola okumpa opinioni yo gwe nga bw'okiraba naye nga nze ndowooza ekyo kye kyandikoleddwa it is the final channel binde no I'm out.